omusajja gwe bayita Matthew Kanyamunyu mumujjukira oba omusajja oyo gwe bakolobolera emmotoka mu Forest Park, asi Forest Park, Forest Mall e Lugogo, nabo omusajja ebyasi kiri Kampala wano. Abasajja tebaneze wasomano malira dogo yamanya kange anze wasomano mbeera ku Uganda na lifestyle nga bulijjo nkola ndiga Wycliffe Sally Nero's Construction, Musavu, Musavu Munana, Chinana Munya, Savu Chena, Mutanoko of Yakuzimba. Matthew Kanyamunyu no story, you're running a new Mumuaka Gwadi Bidi Kumina Mkaga. Yes. Boyari, Babari Bari Mu Forest Park, Forest Mall, El Gogo, Mu Parking, Oxinza Kumbozi, Aluksaku Vivagambiwa. Matthew Kanyamunyu, Agambi Wokubanga Yakuba, Akena, Nomukuru, Bambitanga, Akena, Akena Yadi. Akena, Kenneth Akena, yes, inya beda linonya. Kenneth Akena, yali mulwanyirizi wa dembe, mutundu bye Kasese. Besa anga mu Forest Park, Forest Mall, Lugogo. Yo Matthew Kanyamunyu, ji ya kubira Akena, amasasi. Chamu vida kukufa. Oroni ya ne girlfriend we, munuangari. Kalika wala kalunji, kamunuangari. Manyu humila na wakazi baba waganyo. Munangari za kazi kamu waga na asanda ulo mwane biyasi. Munangono, bamusiba banga li bamusiba oluvanyuma kooti nemu yimbula na ye ababe kungubirize nyuma gama mumuzimu gwa Kenneth Akena tebwate benkira mirembe magombe munango gwa badao ngo omusajja Matthew Kanyamunyu asituka ne family ye ne mikwano je nabo oluganda lwe ne bayita Archbishop Baptist Odama John Baptist Odama Odama owa guru achi ndo ya guru achi diocese, yes owa guru Archbishop we guru uyo omukulu Odama ne bamuga munango manyi twagala tugende twetondere obwakabaka bwachori obwokitegera muzimu gubadde gumuyiribya ne gutugo kumusitula agende yetondere family yake na sako n'abantu bonna abava mu Acholi region omusago akajja mu guno gwachaka nnyo watu kukutabulira ddala abasajja okuli onogayi yani Odongoto n'atabuka nnyo nga bagamba nti they have to look for justice eyamwana mulezi naye ngomanya bya Uganda wagenda kubulira awo mpola omusango mpola bwe gutyo bwe gutyo ngenda kugwamu amaanyi ndoza kkooti yale kuhandolinz ate nzoka sezera mu kkooti munango omusajja gomulaba kafukamidde ye Matthew Kanyamunyu ne bamugamba fukamira bamutute paka mu bwakabaka bwabwe obwakabaka bwabwe babuyita babayita obwakabaka obwita road oba road obilo like that na ye abukulira bamuyita achanya road achanya David yandi badenga kabaka oba chief wacho oli ngono vajo ovudi baga agenda bitondere obuganda nenga bitondera mu lubiri wakabaka ono bamutu direct mu lubiri lwa chief wacho oli road achanya David msajja ne bamufukamiza wakati mu tent okitegera tent sezo wali mu kifo chabwe ekimanyikiddwa nga karakwaro lebeluiri wawe gye bamutuuziza omukulu ne bamugamba fukamira wetondo nyonyole byali bitya nanyonyole emboozi yonna nga bwe byali yamukubaata ebyasi baava kuki n'amaliza ng'asaba abacholi bonna n'obwakabaka bw'ekyoli ne famire ya Akena bamusonyiwe omukulu Matthew Kanyamunyu era bwe batyo bagenze okumaliriza nga obwakabaka ne famire n'abacholi basaba Matthew Kanyamunyu bamusabye bamugambye ogenda kutanzibwa omutanzo oba omutangu gwa nte 10 10 cows nte 10 n'embuzi 3 goats ndezo 10 bamusabye ntono yandi wadde nte 10 bamugambye lete nte 10 n'embuzi 3 ndoza nebirala balabike nti munnange bamusonywa era n'agamba nti ne mukoti ajja kugenda abinyonyole okitegeera. So watu insonga za Matthew Kanyamunyu bwezi badde ugane mwe kubya kubya abantu ebyasi kuno mwa ku muntu nagaana okwe bake magombe namugaba baganda wange ojja kunziza so alega Kanyamunyu lwade ngai bakawo ngala ba mugenza ake namugagundi wankuba gundi wankuba naito ojja kwebaka so bwe bito bibiri ekino kituwe cha kwiga ntu berebe gendereza obulambo omuntu bulabenga obwe bay omuntu ku scratching emoto kati kugisa yo mundu olokuwa jirina uchitegela. Government ya kuwe mundu ywe chikwate kuje kumisa. So chikumanyira bantu. Kati no mwami. Kale mwze wa semanu.